Buloko oyo n'akateeka ku Facebook kuye nga nenga kalenze yes Sesha ye mulugunya nti na sura business ye nsaba Allah nsonyi era Allah ansasi naye kati gwe yasobya ku mwanyoko ng'akuddako gwa kyasula company eyo gwe nze ng'omuntu wallahi nzataina wallahi tallahi Ibra Mukasa wasura company yange ya stema mbuzo otya n'ogamba Sesha Mayanja atwala abantu okwetunda saddamu kutereera okakasa wallahi billahi yali biseera kibi bannange wali okolera wano ku UBC Sinaina wali chenyenyeza wa Mungu wamfiza sena abana bange babona abana lwakubagwa ule wiki obana lina kunyiza ki notukano gamba omwana wange gwe nazaala Sherin jukira yali mweru nnyo ngali ng'omuzungu no gamba kuba malaya omugwe entunda yansulidde omwana oyagala kumalawo obulamu bw'abantu bameka okakkane Ibra K zonkubira amasimu emirundi mingi Ibra K n'onvuma olwakuba mbona posting eyo video ya station era mu interview zokola ogamba munze na posting video ya station Ibra K onvumye kyotanvumye kiriyo Ibra K wakuba station tokoga muri musiramu station asiramuka nibavumirira enyimba mu busiramu station nakwata sente zona zaje mu kuyimba nazisamuka company bisere ebyo ngokutwala abana ebweru kifuna kiralu yabyakajjaawo nakola company etwala abantu ebweru Ibra K wakuba station no wairiza station nga bwatunda abantu mu bwamalaya bwabatwala mu bisiyaga bebabajjamu ensigo alimba sente tazijjamu ebyo atunda ensigo z'abaana Ibra K wakuba station ne bamujjako license station alone nezimuwamba station natuuka n'okubanga ewuwe waliyo abantu abasulayo station teyetta nga buli watunuli ebyali badde ebyo station agala kwetta Ibra K n'okwata ku Lydia Jasmine n'okuba Lydia Jasmine Ibra K Lydia Jasmine yamala kugamba banne nti agenda committing suicide gwe basitukiramu bakitwale serious ne bakwetondesa ne bagoba ku TV ya UBC Ibra K gwomu ku bantu era abatandika okuba fiki n'omuvumo obumpi n'omuvuma biki n'omuvumo okufunisa simanya Lydia olubuto newewunya family gye banaabeeramu n'obavuma obunaku obwavu biki Ibra K gwo muntu era yasooka okukuba katongole omutongole mbu yakwata omwana mu bbaala obulamu bwa katongole ne mbumalawo naye n'afundikira ng'agenze ku kyeyo nga station Ibra K wabadde ne Sayimo yakava ku kintu kyekimu okola interview nga basiba kuseekawo malu omusango mbu yakwata omuwala ewuwe era nga baagala kumalawo obulamu bwawo malu nengamba uma otozanyisa kintu nga ba-YouTube bakuyingidde babaako ebintu emabega kiteekemu amaanyi Ibra K yagala okumalawo obulamu bw'abantu bameka Ibra K nkubidde essimu eza buli kika ate ng'okozesa namba yo Ibra K n'onvuma ze video gy'ogamba gye natimba eya station video nagisanga ku TikTok ne bw'okebera video eyo gye nateekayo nagijja ku TikTok Ibra K nangidde ebintu bingi obe namba yange wagijjawa simanyi n'otuuka okgenda mu media n'ompaako obujulizi mukozesa ebifaananyi byange buli wamu Ibra K abantu bangi bazze bankubira baŋŋamba Ibra atugamba abantu bangi b'okubidde ng'obasaba batimba obuntu obwo Ibra K oyagala kuyingiza abantu ettaka bameka okakkane abantu bo babeererawo ku misaayi na bulamu bw'abantu ogenda kukkuta ddi Ibra K kikakasa famire yewaffe yasituse nejje ewuwo polisi tegiyambye kooti tebayambye nga bwe wajereze kooti ne bajja wuwo gwe bo bayamba bannyinaze bennina bonna baafumbirwa abaami baabwe babatunuulira nga ddala balaba nabasobyako Ibra K mu nsi muno onoonya ki
Munso noonyaki. Waibula nkwewaza okumala ebbanga. Gye buvuddeko Isima yankubira. Nangamba Ibula akunoonya abadde ayagala mwogeremu ne mugamba Ibula gamba omusajja oyo yanneesonyiwe. Manya Isima. Gamba omusajja oyo yanneesonyiwe. Okitegeera. Ibula K kiki kyonjagaza? Onjagaza ki? Onjagaza ki Ibula? Oli mu bizinesi zangu, walekoze ku bizinesi. Walekoze ku bizinesi Ibula. Lwaki mwagala ofuukira abantu ekizibu? Lwaki mwagala okutawunkula emitawaana gitannabatankuula? Ibula K nkwewaze. Banyinaze b'oyogerako bamanyi nnyo. Nyina banyinaze bana. Bonna bansinga obukulu. Waliwo manyinaze anzirako ogwokubiri simanya amanya ge wafuugize mbuzaamu. Nojja ne ku peegi yange kwennyini n'obikomentingako. Ku peegi yange kwennyini Ibula K ajja ku peegi yange n'abikomentingako. Ibula K onjagaza ki? Onjagaza ki? Wamalawo Stesha ali ku kyeya abonaabona. Omukazi yali akoze foundation ye ng'agenda kubonaabona. Katongole omutongole. Fiki Famaika nkuze mulaba kawempaawo. Musajja musitamufu nnyo. Fiki wamumalako emirembe takyali musanyufu atambula munakuwavu okubalowa balumba. Enso jagaza ki Ibula? Gowulyo njagaza ki? Okubida amasimu nga sikunyega. Novuma no. Ibula yankubira essimu ya dakika 17. Ibula yavuma. Ne mubuuzo wa yanvuma gwani. Nanga bagenda ku ssimu yo. Okebera amanya agakubidde jja kumanya ani akubidde. Ne mukutulako. Naddamu n'akubira dakika 9. Okuva ku olwo Ibula n'anfuukira ekizibu. Mwaka guwedde. Ibula onjagaza ki? Walekoze ku bizinesi. Nze nwanisibwa abantu bangi tolowooza ndi gwosoose. Walekoze ku bizinesi. Ibula onjagaza ki muli? Onjagaza ki? Nkwewaze ebbanga lyonna. Ibula onjagaza ki? Ibula onjagaza ki? The cinema entertainment industry mulumbira abantu mwemanyira. Muri ku YouTube okwo mukoleddeko abantu ebikyamu naki. Ibula sirumanko YouTuber. Kye nakola kimu kubegobako. Nina reasons lwaki. Buno buzindalo bamuteeka abantu wano bumaze abantu baffe. Kalugo wunyo omuntu yakubiranga n'onvuma. Ogamba otya Isima ankubire mb'oyagala interview. Bwe ntula ku eyo interview kyekakuli mu bwongo. Interview nengisimatuka n'ojja ng'onvuma kati omaliridde oyingidde mpaka mu famire waffe. Famire gy'oyogerako gimanyi bulungi. Waliwo omuvubuka munamawulire mulungi naye yali atandise okweyonoona. Bamuyita Jona akola ku paalo. Yankolako ko olutalo luvannyuma lumu n'abaako famire gye yansanga. Ne bamugamba nti sebo oyo gw'olumba muntu waffe wa wano. Nansanga bulungi nnyo n'ayimirira n'anneetondera. Naye nali nagaana nange okumuwa time. Njagala ogenda obuuze ku Jona famire gy'oyogerako agikubuulire. Famire yange n'eremu eno n'eremu eri neefundikira ng'ezze wa Ibula K yayina obuyambi. Famire neesituka ejje mawulire. Eropa omwana owaayo eyasobya ku mwannyina ne bakubuulira n'akanaabiro we kaali kenkana. Ibula K osusse. Ibula K osusse. Naye time is the best judge. Katonda atuwa obulamu ffenna tubeerewo buli omu atunule ku munne. Bampita Godfather.